Yo
Zendi bomba, Yesu.
guangge mula mu wangge.
Thank you.
Jambula, jambula Yesu, jambula tukulabe, jambula Yesu, jambula tukulabe, tata wafe tukayonga sumulu lavasive, jambula tukulabe. Yeah.
Yesu wange, ngasirina mulimu
tui Musa, yewe tulanga tusaba, taiza kundeka o Yesu, o wabera o yomusaja, leyo mumaka gafe, oyo atuka yeyo.
Lift up your voice and sing for him. Shitrama lozu gafem. Oh, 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 imbiro yomusawo. Awonye enda desafe. Gordo, campo e museu, pulemos a
change Yesu sana kaba kaba Mama wange mi famile yange usana kaba kaba Abana wange bayo bulamu bulunchi Hallelujah Aba kade wange Yesu Kankuwe nengaro Kupendeleze kuwe Yesu Ingare zamanye kubanga salibi Mukama wange Hallelujah Hosanna kabaka Kwa tuwekirira watu wa moyo Hallelujah Kukuwe kerezi ya wafana Oh, hallelujah, Hosanna kabaka. Oh, hallelujah, Hosanna kabaka. Yeah, hallelujah, Hosanna chetiba. Yeah, tato tendeze we mukamusani. Mukama wange hallelujah Hosanna kabaka Abarobona batanja gariza Ewewe
Yesu, Yesu,
tambor ubikono jorero ubikono jorero tambor ubikono jorero Saya bom kama, oh nasi bibi gage. Touch my body.
Oh,
Comme a fait Jésus-Christ, tout le monde a fait. Abe bonanyi, abe chisibo chayi mkama. Twagalo twalo mkisa guno kwebaza. Olokutwewa nobera na furuna kululamba. Ngotwele se musakramentu linerie bonanyi liyao chari. Kuletere mitima jafai mkama ejimenye se. Kuletere mitima jafai mkama nga tujibi kude. Otuwemu omutima ogugo. Buli josobolengo okugonda. Josobolenga ye mkama ebintu byenseno byetunuliza amagezi. Byotuyigiriza byetubatwemaliza. Tuzze mu maaso ga ye mukama okusinza n'okutendereza kubanga ye mukama obona abajja mu maaso go nga bagudde emitima gyabwe n'okukkiriza tulema kuwuliriza sala zaabwe na kwegayirira kwabwe mu kisenge kya waggulu ye mukama abatume nga bali wamu nenyaffe biikira Maria Bako olanga bega ili langa bayi imbanga basaba. No ulirize sala zawe, no bayira amanyi agamo yomu chukirivu. Gibafu na kuruna kura penta kuti, uro kwega ili la. Nafe tusazewe chifo kino kitubele sena kulo.
Natusabira amune nyafo mubezi nyafe bikira Maria. Woli abeerawo eranga yimudabirizo omukulu. Ulirize sala za buli kinomu. Ulirize sala za bazana bo. Ulirize sala za bajubaye mukama. Mukasera kano ngatusazewo kubera masogo. Nga isena kulo ya fegisazewo kusaba anaye mukama. Okutendereza mu nyimba. Okutendereza mu birowoozo byaffe. Okutendereza mu sala zaffe maloboozi gaffe. Naffe tuyire amaanyi agava mu ggulu. Gakyuse obulamu bwaffe. Gatuggyeko buli nkenyera na buli mwoyo omukyamu gwonna. Emyoyo egy'okufiirizibwa mu bizinensi. Emyoyo egy'okufiirizibwa mu mirimu gyaffe. Emyoyo egy'obutaba na ssanyu. Emyoyo egy'okulwalalwala. Emyoyo gyonna gyonna emikyamu egiva mu malogo ne mu ndagaano enkyamu. Ezimu ze tumanyi n'ezo ze tutamanyi ayi Mukama ezaakolebwa abantu baffe. Mu kwegayirira kunaye Mukama. Leka tusumulule nga tuyibwako amafuta go nga yagayiwa ku batume nga bali mu kisenge kya waggulu. N'obawa ebisuubizo byo. N'obatuusa ku biro byabwe. Naffe tusabaye Mukama. Mu kaseera kano nga tuzze mu maaso g'okusinza n'okugulumiza. Buli kino omwali wano mutuuse ku biro bye, ayi Mukama, by'abadde alindirira mu bulamu bwe. Buli kino omwali mu kusaba kunaye Mukama, omuyiweko amafuta ag'enjawulo. Ag'okusobola okufuggaza emyoyo emigwagwa. Obasumulule bonna abaana ba bali mu kusaba okwa leero. Obawe obuwanguzi mu mirimu gyabwe. Obawe obuwanguzi mu byonna bye bakola. Obawe obuwanguzi mu bizinesi zaabwe. Obawe obuwanguzi mu misomo gyabwe. Obawe obuwanguzi mu mpapula zaabwe. Obawe obuwanguzi mu interview zaabwe. Obawe obuwanguzi mu ebyo bye banoonya okutuukako ebinaabaleetera essanyu, Ayi Mukama, balyoke bakuweereze ng'emitima gyabwe misanyufu. Pawulo ne Sira bwe baali mu kisenge, bwe baali mu kkomera nga beegayirira nga basinza. Bali basinza gwaye Mukama nga naffe tuli mu kusinza. N'osindika malayika wo, n'aggulawo enzigi ez'ekkomera, n'abasumulula enjegere ezaali zibasibye emikono n'amagulu, n'abasibe bali bonna abaali bali awo nga beebase. Bonna abaali bamaze ebbanga mu busibe bonna baasumululwa. Naffe mu kusaba kwaffe okwa leero, mu nnyimba zaffe ez'ettendo, mu maloboozi gaffe agakugulumiza era agakusinzaye Mukama, tuzze otusumulule enjegere z'ensi eno. Tuzze ogulewo amakomera ag'ensi eno. Tuzzaaye Mukama otuwonye ebizibu byonna eby'ensi eno. Otugamba mu kigambo kyo nti mujje gye ndi mwenna abazitowereddwa. Mujje gye ndi mwenna abakabiriddwa. Nze nnaabawummuza. Tuzze maaso gaaye Mukama n'okukkiriza okwa Nnamaddala nga tusaba essaala zaffe. Tuzze otuwummuze ffe abazitowereddwa. Tuzze otutikkula emigugu emizito ufe abazitowereddwa. Kubanga Ayi Mukama otugamba nti mwetikke ekikoligo kyange, kubanga ekyange kiwoomu. Ekikoligo kyo kyetwetissaaye Mukama okufukamira wansi n'okusinza, okugulumiza nga ky'oyagala kyokka kyokka, olyoke otusumulule otutikkula emigugu emizito. Kuyimusiza buli kinomu ali mu kusaba kuno mu ngeri ey'enjawulo, Ayi Mukama. Gwe Kabaka w'abakabaka, tuteeseza ebiteeso ebirungi. Tunulya n'amaaso g'amakkakkamu ag'ekiseeri abaana abo bano abazze wano, Ayi Mukama, nga batindigga mu lugendo lwabwe luno, Ayi Mukama, olw'okukkiriza. Leka baddeyo, Ayi Mukama, nga buli kinomu awulidde eddoboozi lyo. Leka baddeyo, Ayi Mukama, nga buli omu afunye okuwonyezebwa. Leka baddeyo, Ayi Mukama, olwaleero nga buli omu afunye ekyamagero ky'okuva mu kusaba kuno. Kubanga, Ayi Mukama, abo bonna abaakusisinkana ng'ojja oyita okuva e Galilaaya olugendo paka walutuuse e Yerusaalemu, bangi bonna, Ayi Mukama, abajja nga maaso go n'okukkiriza. Abalina endwadde ez'enjawulo bwe bakusisinkana, Ayi Mukama, wabawonya. Abazibe b'amaaso baalaba. Abafu baazuukira. Abalema baatambula. Abo bonna abalina emyoyo emigwagwa, Ayi Mukama, agifugaza. Naffe wuliriza ebigambo byaffe, Ayi Mukama. Wuliriza amaloboozi gaffe, Ayi Mukama. Otuteeseza ebiteeso ebirungi. Yongera, Ayi Mukama, okutiibwako amafuta go. Yongera okuwuliriza ebigambo byaffe, Ayi Mukama.
yongerayo mukama kutikwa ko feva feva jewayiwa ku Maria yali embelera yi mukama nafuka nyino omulokozi feva jewayiwa ku Daudi yali omulunzi wendiga na mutwalayo mukama okubera kabaka no musiga mafuta agobwa kabaka feva jewayiwa ku Yosefu yali omusajja omubazi ayisibwamu amaaso no mufula yi mukama okubera mu lwa Daudi mumakage mwemwazalibwa omulokozi komulokozi omunonuzi w'enseno feba jewayiwa ku Esther eyali mu buddu n'asobola okuyingira mu lubiri nga n'abakyala feba jewayiwa ku Samueli ayi mukama n'asobola okusigibwa amafuta feba jewayiwa ku Mordekayi feba jewayiwa ku Joshua feba jewayiwa ku Musa ayi mukama n'abaana baabali wano bonna ayi mukama bayiweko feva eyo obatuuse ku buwangusi obalabise essanyu obalabise ebirungi obalabise obuwanguzi obalabise okubeera n'essanyu lyonna ayi mukama lyebeekyaga mu bulamu bwabwe kubanga gwayi mukama mu kigambo ky'olagira bulagizi byonna n'ebiba yongera okulagira ayi mukama yongera okusaasanya amaanyi go waneenu nga w'okyalira abalala na buli kinomu ali wana ayi mukama asobole okugaba n'ayi mukama kukubeerawo okwo wuliranga ayi mukama abaana b'essaala zo ayi mukama zikutuuka wuliranga essaala zaabwe zikutuuka ayi mukama obasembezaawo omutima gwo we gukubira nabo basobole okulega ku mukwano ogw'obuzadde ayi mukama woowo abalala ng'abalala b'okoledde ebirungi ebirabika kubanga by'okolera ababo tobikolera mu kyama ne baana ayi mukama bafiireyo olwaleero tuviireyo ayi mukama olwaleero tukukoola ayi mukama tuviireyo buli kinomu ayi mukama mu ngeri zaffe buli kinomu ayi mukama omanye ebiteeso bye buli kinomu ayi mukama omanye ebyekyago bye bye tusabye ne bitutasabye ayi mukama gw'obimanyi n'ogereka n'otuwa ebyo ebitugasa bye tutayina ayi mukama omanye ensonga tuzze mu maaso g'ayi mukama ng'abamu ayi mukama maato ge batambuliramu mu bulamu obw'ensi eno gakuba omuyaga ogw'amaanyi nga n'enkasi ezitoye amaato ag'obufumbo amaato ag'emirimu amaato ag'emisomo ayi mukama tujjukire olunaku luli wali n'abatume mu lyato ayi mukama nga liyuya ng'omuyaga mungi Simoni Petero we yakoola n'eddoboozi wawulira n'ozuukukira mu lyato ly'abatume teryasobola kubbira n'olagira omuyaga ne gukkakkana ne bano abaddu baayi mukama n'abazaana abali mu kusaba olwagwaleero kuno lagira bulagisa ayi mukama emiyaga egy'enjawulo egiri mu bulamu bwabwe gisobole okukakana basobole okufuna essanyu basobole okufuna obuwangusi olwo neteno n'ekitiibwa terivenga kamwa kaabwe banaakusinzanga ne bakugulumisa ayi mukama banaakuweeranga obujulizi mu baana b'abantu twagala okuyimusiza ayi mukama ensi yaffe ng'emiwendo gy'ebintu gyeyongedde nga gikaalaamye abantu obulamu bukyuse tebakyafuna byakulya tebakyafuna byetaago byabwe tebakyasobola kuzzaayo baana baabwe masomero bayina amabanja ku mirimu gyabwe abamu amaduuka bagaggaddewo olwa renti ayi mukama tuzze gy'oli mu maaso go abaana ba Isirayiri bwe baakoowoola ne badda gy'oli bwe baali mu nsi ey'obuwamba ayi mukama bwe baali mu nsi ey'okubonyesebwa abonyesebwa bwe baali mu buddu ayi mukama awuliriza amaloboozi gaabwe n'obasindikira Musa n'agenda n'abajja mu nsi ey'obuwambe n'abayingiza mu nsi ejjudde omubisi n'amata naffe ayi mukama tusaba Uganda ogitereeze emiwendo ogikakanye emisolo ogikakanye eddembe olizzewo ayi mukama abaana bo basobole okwenyumiriza mu bulamu obw'ensi eno olwo naye mukama eteno n'ekitiibwa bana alikuddiza ng'abaana ba Isirayiri baatuuka mu nsi endazaanyi ne baddawo okuzimba essinzizo eddene e Yerusaalemu ne bakugulumiza nga basinza ku ntongooli ne mu bivuga eby'enjawulo ayi mukama tukusaba eddembe ayi mukama longoosa emirimu gy'abaana bo bano longoosa obufumbo bwabwe longoosa emisomo gyabwe longoosa eŋŋendo zaabwe longoosa empapula zaabwe bayiweeko feeva ayi mukama bayiweeko amaanyi ag'enjawulo ayi mukama balondo bemu bayige ekigambo kyo bongere ng'okirangirira mu bikolwa byabwe ne mu bigambo byabwe bataasa ayi mukama abatannatuuka ku masakulamentu obagulirewo amakubo
basobole okutuuka ku mmeeza entukuvu bakufune ayi mukama mu sakramentu lino lyetulimu kubanga ogamba nti oyo ali omubiri gwange n'anywa omusaayi gwange aliba n'obulamu atunoonya obulamu obwannamaddala nabo batuuse mu kufuna ayi mukama tuviireyo ayi mukama olwaleero tuyiweeko feva ezizaayi mukama tuyiweemu amaanyi aga mwoyo omutuukirivu gwongere ng'otulungamya n'enneema eziva mu sakramentu zino zitulungamye mu bikolwa byaffe zitulungamye nga tusaba bulijjo emitima gyaffe gibeere nga giri ku gwe longoosa ebirowoozo byaffe longoosa obulamu bwaffe kwata ku buli kino omu ayina enkenyere endwadde ez'amaanyi ezitawona ayi mukama olina obuyinza obuziwonya omukyalo oli yasembera busembezi n'okukkiriza n'agamba ne wenaakwata ku matanvu ag'ekyambalo kye n'asobola okutukula era we gwali ayi mukama olw'okukkiriza okwo nga yeetisse ekikoligo kyo ayi mukama we yakwata ku kyambalo kyo n'awona n'atereera ayi mukama kaana ana we yasaba ng'asekererwa olw'okuba nti yali mugumba teyatanga kuvugya mu kiggwa kyo newankubadde eri omusaseredooti yali tasobola kumusabira ayi mukama yali aweddemu essuubi naye ana teyagwamu ssuubi ayi mukama yayongera okwongera okujja ng'asinza ng'avunnamaku olusaaliyo ng'avunnama mu kitukuvu nga naffe tuvunnamye mu kitukuvu lwali lwa ddaaki ayi mukama n'odduukirira ana eyali omugumba n'omuwa omwana wa bulenzi ate yafuuka ensonga n'abeera omulanzi wo w'amaanyi ayi mukama by'okolera abakutya tobikolera mu kyama wabula ayi mukama obikola mu lwatu ayi mukama ne bano bafuula obujulizi eri ababo bafuula obujulizi eri eyo gye bakolera emirimu gyabwe bafuule obujulizi eyo gye bawangaalira bafuula obujulizi eyo gye bayita bafuula obujulizi mu bika byabwe niwankubadde nga babayisaamu amaaso ayi mukama baviireyo omulundi ogwabwe ebiro byabwe bituuke yongera okubateeseza ebiteeso ebirungi ayi mukama yongera okuvaayo ayi mukama oviireyo buli kino omwali mu kusaba kuno okwa leero tuzze nga tuwanise nga tusinza musa buli yawanikanga emikono gye mu bbanga ayi mukama ng'asinza n'abaana ba isirayiri ne bamwegattako mu kwegayirira nga nange wenneegasse wano mu kusaba n'abaana bo bana eno baawangulanga abaana ba isirayiri buli bwe baakoowanga ne bawangulwa ffe tetujja kussa mikono ayi mukama mu bigambo byaffe mu kutendereza mu kusinza kuno eno naffe tuwanguze entalo zaffe ez'ensi eno tuviireyo otulwanire tuli wano ayi mukama wansi tunnyika ayi mukama omusaayi gwawo gutonya gutonye ku buli kino omu ali wano eno twennyika mu musaayi gwa ayi mukama ogw'omuwendo kubanga ayi mukama lye sakramentu lyo erya okalisitiya ne tugabanyira ku mubiri gwo ne tugabana ne ku musaayi gwa ayi mukama ogw'omuwendo ne tufuna obulungi ne tufuna okuwonyezebwa ne tufuna ebirungi ebyannamaddala kubanga mu lyo mwoyitira ayi mukama okutusisinkana n'okutuwonya ayi mukama tuzze ayi mukama okusena ku luzzi olw'amazzi amalamu olwo ayi mukama lwe wagamba omukyalo omusamaliya nti singa omanyi akusaba amazzi nti ye ate gaagaba agaba amazzi agawonya agaba amazzi agawa obulamu obwannamaddala ayi mukama naffe tuzze ku nsulo ez'amazzi amalamu nga yegwa ayi mukama buli kino omumunyike mu nsulo ezo buli kino omwali mu kusaba kuno ayi mukama muwe alege ku gwe ensulo ez'amazzi amalamu olwo nno ebeere ensibuko y'okuwonyezebwa ebeere ensibuko y'obuwanguzi tulangirira ayi mukama omukisa gwo ku buli kino omwali mu kusaba kuno mu linnya lya Yesu Kristo gweatwewadde mu sakramentu lino tulangirira feva ku buli omwali mu kusaba kuno tulangirira okuwonyezebwa tugoba emyoyo emigwagwa gyonna tugoba emyoyo egy'obutafumbirwa tugoba emyoyo egy'obutawasa tugoba emyoyo egy'obutagaggawala tugoba emyoyo gyonna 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 egigaana abantu okutuuka ku masakramentu tugoba emyoyo egiganya bizinesi z'abantu okugenda mu maaso tugoba emyoyo egitanya okuleeta essanyu ayi mukama omanga ayi mukama ogwe osisinkana abaana bo baba n'obulamu we wayita ku bijja ayi mukama omusajja yayina emyoyo emigwagwa nga gyeddamba ayi mukama we gyakulaba gyatya yegwe entiisa y'amasitaani era tukkiriza nti ffenna abazze wano eno
ama sitani gona nemyo yemigwa gwa jati detideda era jivumulwa yimukama mubana bo era jiduka jiwangulu olwalera yimukama tukusinza tukugulumiza gwe kabaka wabakabaka vayo weyo leke mu bulamu bwa buli kinomu ali waneno vaya yimukama olayo lisamanyi gwo mu bulamu bwa buli kinomu ali waneno vayo leso buyinza bwa yimukama mu bulamu bwa buli kinomu ali waneno yongera abana bona abazana bona abaduba no bateseze bitese birunji yongera okubayiwa kama futa agago yongera okubana azaye mukama mu musayi gwo basobola okuwangula mpaje zonna tukusinzaye mukama tukwebaza tukutendereza tukusamu ekitiibwa kubanga byokola byamaanyi tukkiriza nti aye mukama ova mu lulyo olulangira tukkiriza nti aye mukama ova mu lulyo olw'obuwanguzi tukkiriza nti aye mukama ova mu lulyo olwa Dawudi olw'obuwanguzi olulyo olwa feva nafaye mukama tuwe tufuna akakwate ku lulyo olwo kubanga tukakasa nti aye mukama oyina akakwate ku kye kyetaaga mu bulamu bwaffe y'ensonga lwaki tuzze mu maaso g'okusinza n'okugulumiza okutendereza wuliriza essaala zaffe otuyiweko amaanyi ag'enjawulo wuliriza essaala zaffe aye mukama oyoleke ekisa kyo n'obulungi bwo tutunuuliza amaaso amakakamu bulijjo tukwatibwe ekisa aye mukama yongera okutusumulula mu nvuba z'ensi eno otwebonanye aye mukama otuwumuze aye mukama nga Dawudi w'atugamba mu zabbuli ye nine we tulitambulira mu biwonvu eby'ekizikiza tetulitya kubanga aye mukama otambula naffe aye mukama otuwumuza awali amazzi amalamu otutwala ku muddo ku mabbali n'okomyawo emmeeme yaffe era tukakasa nti ebirungi byonna aye mukama omaze okubicuwa kubanga oli muzira kisa byokola bya ttendo tukwebaza aye mukama gwawangala n'olamula nga muli wamu ne mwoyo mutuukirivu emirembe n'emirembe nina tantumeku sacramentu venere celui et atticum documentu novos da Katonda gwe yatuwe sacramentu lino eryewuunyisibwa olwo tulyoke tujjukire okubonaabona kwo tukwegayiridde tuwe omubiri gwo n'omusaayi gw'okubisaamu ekitiibwa tufune ebirungi ebiva mu kutununula gwawangala n'olamulamu ne paaki ne mwoyo mutuukirivu emirembe n'emirembe.
Yes, we're gonna
mugongo gwandu banga Yesu ya kuonya weba lewa Yesu weba Yesu weba Yesu wange weba Webale Yesu wange webale kusumula Webale Yesu webale Yesu webale Yesu wange webale kusumula Webale Yesu webale Yesu webale Yesu wange webale kusumula Webale Yesu webale Yesu webale webale Yesu wange webale webale mukwano wange Webale Yesu wange webale kusumula Webale Yesu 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 With the feeling in my heart, I will exalt His praise. I will praise in the name of the Lord. I will rejoice for He has set me free. I will enter His courts with the feeling in my heart. I will enter His courts with praise. I will praise in the name of the Lord. I will rejoice for